the country you try to do whatever within their means. Okay, tell us what. That will bring moving together with for the ministers, even when you call and anybody to differ whatever that person is, it sounds good. So take them directly to their seat. We are not going to entertain any prophecy or meeting and greeting. By the way, I from Batman as well. Of the preparation regarding the swearing in of the President of Uganda. Besides me is my colleague, the Honorable Minister for Health. We are living in a COVID world, and when we are organizing functions, we do the final touches, where I get reports from the various subcommittees. We have 15 subcommittees handling various activities. The essence of this last meeting is to make sure that we harmonize, and when it all comes, we just move on as expected. When you work as a team, everything flows. I've gotten reports, and where I feel we did harmonize, I've commented, the ministers commented. So we are just ready for tomorrow. As you see, various tents have been put in place. The tent for the principal and his invited guests, the various visiting heads of state, and the visiting heads of delegations. They are already put in place. We have a tent for the VIPs. We have a tent for other invited guests, among which we have the members of parliament elect. We have members of the Central Executive Committee. We have a few from public service. We have also the delegates from the districts, all the districts in Uganda. We tried to pick only 17 out of the many from each district to get to a number of around 2,600. And they are going to be seated at the pavilion while following standard operating procedures. So I don't know, some of them have started coming in. So that
that question I've answered several times. What I have to tell you now is that you need to see by yourselves tomorrow those ones who would have come. But I want to assure you, a very big number, good number of those ones invited have turned up. We are living in a inter-religious, world where we have various religions and we accommodate. If tomorrow is a public holiday for the Muslims, a tent has been put in place because amongst the visiting delegation, we have also Muslims. So they have to be catered for. Whoever has been invited, a Muslim invited here. Please don't go to Chibuli, don't go to Old Kampala, just come here, you're catered for and everything will go on well. I want to invite my colleague. Mwena abanda bande bannamawulire njagala okubategeeza nti omukolo bwe gubeerawo kubanga presidency yetegeka emikolo emikulu mu Uganda naye buli mukolo bwe gubeerawo tubeera muno olukiiko olumalirizo okuteekateeka kakati guno omukolo gwo gwa njawulo nnyo tegulinga giri emikolo gye tubadde nagyo gyonna nga independence nga Labor Day nga guno mukolo gwakulayiza pulezidenti w'eggwanga ogw'okukyusa gavumenti okuva mu kisanja kye tubaddemu okugenda mu kisanja ekirala. Pulezidenti w'eggwanga agenda kulayira olunaku lw'enkya ate kino kikoleddwa okusinziza constitution nga bweri eya Uganda, ssemateeka wa Uganda gwe tugoberera. Kakati nze omulimu gwange nze minister in charge of the presidency kulaba nti committees obukiiko obw'enjawulo obwateekebwawo okulaba nti omukolo guno gutambula bulungi bumpa reports okusinziira webatuuse kiki ekyagala okutereezebwamu wawe tukyusaamu kiki etukola. Njagala okubategeeza nti kati tuli butundutundu 88.5% ready. Mubaddemu enkuba tutataganyiza naye enkuba mikisa. Abantu bonna bali determined kuba beewaddeyo okukola mu nkuba, okukola mu mbeera etasoboka. Olunaku luli mwalaba parade yali practicinga enkuba yali etonnya naye nga tebagiwulira nti enkuba etonnya. So buli kimu tukiteeseteese. Minisita wa ebyobulamu afubyeko nnyo njagala okumwebaza okulaba nti basayansi bonna bannasayansi bakola nga bwe kisoboka okulaba nti bajja wano okupima bapimye nti eno gundi entebe egenda kubeera wano wabeerewo mita 2 ate entebe eddako byonna ebyo bakoze okutestinga covid kubanga buli muntu yenna agenda okubeera wano nakwenkya agenda kuba nti bamutestize covid. Oli bwana basangiddwamu obulwadde bwa covid si musango agenda kutwalibwa wateekeddwa okukola ki tagenda kuyingira. Abatalina covid bokka bateekeddwa okukola ki okwewala okusansanya obulwadde bwa covid ssenyiga omukambwe covid-19 eyakola ki eyatujirira. Babukoze omulimu gwo mulungi. Minisita wa public service yagenda okola ki okulangira olunaku lw'enkya nti lugenda kubeera lunaku lukulu teri kukola ogwo si gwange naye nga batubuulidde wa engeri abantu gye banaatambulamu abantu abanaava up country okuyingira ne ba VIPs abakungu ba gavumenti bwe banaayingira era bwe banaatambula byonna bigenda bulungi. Era omukolo ogw'enkya twongere ogusabira bannayuganda kubanga mukolo mukulu nnyo mu byafaayo bya Uganda. Mwebale kubanga Uganda mu pate ya NRM ekkiriza okusinza okwenjawulo buli omu asinze nga bwakola ki bwayagala. Kakati ate nga tuli mu omwezi ogwa Ramadan, omwezi oguli holy month ogw'abasiraamu, twateeseteesewo tenti ey'enjawulo nti olunaku olwo olunalangirirwa nti abasiraamu bagenda kukola ki okumalako Ramadan tubateekedde ate nga mu bagenyi abayitiddwa mulimu n'abasiraamu.
abakulembeze ab'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo. So abayitidde bonna abasiraamu tosooka kugenda nga bamaze okulangira oba banaba balangiridde, tosooka genda Kibuli oba Old Kampala nti ogenda osaale. Swala ogenda kugifunira wano, era buli kimu tuteeseteese ne bamasheeki bwe tusuubira okuba nti bakola ki, baliringa prayers we bali. So buli kimu kiri set, tuli ready, era twetaaga bwasaala zokka. Buli munnayuganda w'oli guno omukolo guteekeddwa okusabirwa. Kino nakyogerako dda nti bonna abaavuganya ku ntebe y'obwa president twabaweereza kaati. Nakyogerako leader of opposition, ba leaders bonna aba opposition twabawa kaadi. Leader of opposition mu parliament naye twamukola ki, twamuwa kaadi. Bonna bamemba ba parliament bonna oba oli wa party ki oba oli wa party ki twabawa kaadi. Guno mukolo gwa nsi yonna, kubanga president bw'aba alayidde nti president w'eggwanga abeera president wa nsi yonna, tabeera president wa party muntu wa NRM oba wa UPC oba wa DP, aba president wa nsi yonna. So guno omukolo gwa nsi yonna, abantu bonna abayitiddwa ba categories ez'enjawulo nga n'abaposition we bali. Allow me first of all to start by appreciating the Minister for Presidency and the entire National Organization Committee that also comprised of the scientists for a good job done in organizing this venue and adhering to the standard operating procedures. As the population is aware, we shall be hosting slightly over 4,000 people here tomorrow in a way that adheres to the guidelines and to the statutory instruments. Everyone coming here has been tested using the PCR test, and some of the service providers have been under quarantine for the last 14 days, including testing, to ensure no cross-infection to anyone, not even our incoming guests, but also no infection here at the venue. So the procedure here tomorrow will be very clear. When you get in at the entrance, you will be taken directly to your seat. We will not encourage any caucusing or waiting on the way to talk to your colleague or any other person from any district. You will be guided by ushers to your seat, and we expect that you will take your seat. The only move out will be movements for the call of nature or movements for refreshments, which will be provided at the tents. We expect that apart from people having their own results will also be provided at the entrance, so that as you come in, you are ticked off against your name. If you're negative, you come in comfortably. If your test was positive and you were not aware and you arrived, we shall also guide you accordingly. We expect that the teams on the ground to carry out surveillance and monitor whatever activities going on are already up to the game, because they have been practicing what they will be doing among the people here. Because when people congregate together, we need to be very cognizant of that fact. Now, as you were briefed by the Minister for Presidency, the tents have been divided into the numbers that are allowed for gathering. That is 200 per tent, with a distance of 6 meters in between each gathering. Now, that distance of 6 meters is a no-go area. You stay in your tent 2 meters from your colleague, in front of you, behind you, or on the side. Masks will remain on at any one time, and we expect that people will put on masks that are well-fitting to cover their nose. Sanitizers will be provided at the entrance of every tent, but also if people have small bottles, 50 ml and less, they can have their own handbag sanitizers with them, or pocket sanitizers, which will be screened at the entrance for purposes of safety
for all of us. As the health sector and on behalf of the Scientific Advisory Committee, we are pretty confident that the work that has been done by the Presidency and the entire National Organizing Committee is acceptable to the standards that will ensure that everybody is safe. So we want to wish the President-elect a very good swearing-in ceremony, a beautiful day, but also to reassure Ugandans that every precaution has been taken. We have variants in the country. I still call upon you to be vigilant and maintain your practicing of the SOPs. We are also very much aware that there may be people in various districts who will want to celebrate along. And again, the caution I give to them is that it is better not to congregate or have celebrations, because you don't know what your colleague will be having. Because we have not tested the entire population of Uganda. We have only tested the people who are coming here. We have taken every precaution to ensure that our guests are well taken care of in the hotels where they are staying. The hotel workers were quarantined for 14 days and they have all been tested. All the drivers that will be okutandika enguudo okugalawo zijja kutandika okuva ku ssaawa tozanga saa 12 kitundu obudde nga bulaba kuba tetubakola buntu basiriza, so obudde bunatandikira okulabira bajja kuba bamaze okudeployinga naye zibe saa 12 okuva ku saa 12 bajja kuba batandise deployments ezo 12 ez'okumakya. Yes, basajja bamwe tulabe bangi nnyo wansi kigendererwa ki? ekigendererwa kunyweza byakwerinda. Mukimanyi nga ffenna enkya olunaku tulumanyi lunaku lwanjawulo mu ggwanga. Mukimanyi nti nga bwe tuze tuwulira nti abaagala ab'emmeeme embi kanjiyite emmeeme embi tebabulamu. N'olwekyo tugenda kukyaza abagenyi, ekimu ku birala tugenda kukyaza abagenyi okuva mu bitongo mu mawanga ag'enjawulo. Tulina abakulembeze abajja, n'olwekyo mu budde nga buno n'embeera ng'eyo tulina okulaba nga ebyokwerinda twongezaamu, so okulaba abasirikale abatambula oba ab'ebyokwerinda kunyweza, kweyongera kunyweza na kuzibikira awayinza okuva obutulituli obw'emiwaatwa, awayinza okuva ebikyamu. Doing final touches where we are harmonizing, and from the submission of all the committees that were put in different for different the roads that were announced. Check 1 2. Check 1 2.